Nkwaniriza nate ku Ugandan Kitchen. Leero mu recipe yaffe tugenda kubeera nga tukozesa carrots ne zucchini. Bw'otyo nga bw'olaba beera ng'ofuna carrot obeere nga ogipiiringako skin, oluvannyuma beera ng'ofuna ka grater obeere nga ogigratinga bw'otyo nga bw'olaba, ne zucchini omakinga sure nti nno omwozezzaako bulungi, oluvannyuma n'olyoka obeera nga naye tugenda kuba nga tumugratinga bulungi nnyo. Tumayireeta ne subscribers neeyanziza nnyo neeyanzeege, mwebale kubeera nga mukyali ku Ugandan Kitchen, mwebale kubeera nga musubscribinga, kulikinga, mwebale kuba nga mukomentinga, kinzizaamu amaanyi, mwebale kubeera nga mumpagidde okutuusa kaseera kano. Ate obeera ng'oli mupya ku channel yange, nawe nkwaniriza kusaba obeere ng'okonsidaringa okusubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below awo mu comment section obeere ng'ontegeezaako ki ky'olowooza ku video zange, ky'ondyagadde okubeera ng'olaba ku channel yange. So bw'otyo nga bw'olaba tubeera nga tugratinga zucchini, oluvannyuma mbeera nga musqueezinga ne mbeera nga muggyamu amazzi ago agaleme kubeera nga gagenderamu, ne mbeera nga naye muteeka mu bawel bw'otyo nga bw'olaba. Oluvannyuma wano nfuna bawel endala ne mbeera nga nfuna amenvu 4. Omakinga sure nti nno amenvu g'ogenda okubeera nga okozesa mu eno recipe gengedde bulungi, ate togeetaaga kubeera nga gali dark like nga gafuuse nga black, because we gatuuka to that level at times gakyusa empooma muli munda, so omakinga sure nti just agengedde bwengezi bulungi nga gawooma bulungi. Beera nga ogamashinga up bw'otyo nga bw'olaba ne fork, toweetaaga kubeera nga ogablendinga. Okukozesa fork kiba kimala because tetugaagala nga galinganga mu ngeri ya paste, twagala just nga gali mashed up. Then wano mbeera nga nfuna amagi 2, omakinga sure nti nno ingredients z'ogenda okubeera nga okozesa mu eno recipe zonna ziri at room temperature, nga zonna tekuliiko kyokya, tekuliiko kinnyogoga. Oluvannyuma muno mbeera nga addingamu butto, omakinga sure nti butto gw'okozesa butto waffe owa bulijjo ono, weewala okubeera ng'okozesa butto alimu akawoowo because kaba kajja kuwulikikira mu bino by'olya, ate nga tetwagalamu kawoowo kalala konna. Then wano tubeera nga tukozesa brown sugar. Osobola okubeera ng'okozesa sugar owaffe ono owa bulijjo but tagenda kuteekamu kala nnungi eyo eri dark, ate aba tagenda kubeera nga awoomesa bulungi recipe yaffe eno bw'oti nga bw'olaba. Wano mbeera nga nfuna heavy cream oba lwe tuyita olububi olwo olubeera nga luva ku mata, oba osobola okubeera ng'okozesa sour cream. Then mbeera nga naye omugattamu obeere nga omikisinga bulungi nnyo, owiskinge paka nga buli kimu kyonna kyetabudde bulungi nnyo ddala. Kusaba obeere ng'osubscribinga okunnyambako kubanga channel yange ekula, likinga, obeere nga you leave a comment below awo mu comment section. Let me know what you think about my recipes awo. Then wano mbeera nga nfuna ka vanilla extract ne mbeera nga nako ngattamuko ne tubeera nga tutabula. Then oluvannyuma wano tugenda kubeera nga tufuna eŋŋano yaffe bw'oti nga bw'olaba, ne tubeera nga nayo tugigattamu. Ninawooko ku munnyo, cinnamon powder ne baking powder. Wano osobola okubeera ng'era ogattamuko ku nutmeg oba obadde omuyina, n'obeera ng'oteekamuko ne ka ginger powder nga ka 1/4 teaspoon, making sure nti kati preheatinga your oven at 180 degrees Celsius. Then tugenda kubeera nga kati wano tugattamu raisins oba ze tuyita dried grapes. Osituwa ddembe wano okubeera ng'ogattamu walnuts oba oziina, osobola okubeera nga wano ogattamuko ku any other dried fruit gye wandiyagadde. Eyinza kubeera nga pineapple ngeri dried nga wandiyagadde ogi-addingamu, oba any other nut gy'oyina nga wandiyagadde okubeera ng'ogi-addingamu nga almond nuts, osobola okubeera nga nazo zikyopinga. Then wano nakozesezza oats, zino ziri optional because nabadde nzisigazzaawo nga ntono mu quantity ate nga siina recipe gye ngenda kubeera nga nzikozesezaamu, so kwe kusalawo zi-addingamu wano mu eno recipe, but oba toziina osobola okubeera ng'oziskipinga nobeera nga tozikozesa. Then wano mbeera nga ndividinga butter eno mu mirundi 2 bw'otyo nga bw'olaba. Then butter yaffe esooka wano ng'embeera nga wano addingamu carrots nga bw'otyo bw'olaba. Then nobeera nga omikisinga bulungi nnyo ddala. Osobola okubeera ng'osalawo yonna bunch oba yonna butter n'obeera ng'ogikola ng'ogasseemu carrots zokka, but nayagadde mbeere nga nseparatinga mu ngeri za mirundi 2.
then beera nga ofuna muffin pan yo ng'otaddemu bu cupcake liners obeere nga kati oscoopinga ng'okozesa ice cream scoop oba ng'okozesa ejjiiko ezaffe eza bulijjo zino ze tutabuza mu caayi but you're making sure nti ofiiringa to 3/4 eya mu cupcake omwo osobole okubeera ng'olekawo nga space ya a quarter muffin zo bwe zinaabeera nga zizimbira muli eri mu oven. Then tugenda kubeera nga tubakinga for 20 to 30 minutes oba until ng'oinsertinzemu toothpick nevaayo ng'eri clean bulungi. Kusaba obeere nga onyambako okubeera nga channel yange ekula yeeyawo Ugandan Kitchen. Jangu awo obeere ng'osubscribinga, omala okusubscribinga ddamu onyigewo, ojje wano wansi obeere ng'onyiga ku all, kitegeeza omaze okubeera ng'otaninga on notifications zo era ojja kubeera ng'obeera notified buli wemba nga nina vidiyo yonna gye ntaddeyo ku YouTube channel yange. Okusubscribinga kwa bwereere, teweetaaga kubeera nga osasula kasita obeera nga oyina account obeera nga osobola okubeera nga okomentinga, osobola okubeera nga olikinga. Kino kinyambako okubeera nga channel yange ekula, kinyambako okubeera nga YouTube eteekayo video zange out there. So nkusaba obeere ng'osharinga with your family and friends and let me know what you think about my recipes. Then mu batch yaffe ey'okubiri eno tubeera nga tugattamu zucchini bw'otyo nga bw'olaba twamuggyemu amazzi gali because w'ogalekamu kiba kitegeeza obanga ayongeddemu amazzi mu ddooyo. So ate kye tutaagala because kiba kimakinga these muffins oba this cake okubeera ng'ebeera dense. So oluvannyuma wano mbeera nga nfuna ka lemon ne mbeera nga nziggyako oyo zest bw'otyo nga bw'olaba ne tubeera nga naye tumugattamu. Ono naye agenda kubeera ng'ateekamu that savoury taste. So oluvannyuma beera nga omixinga buli kimu kyonna bulungi nnyo. Then tugenda kubeera nga kati tufuna pan gye tugenda okubeera nga tubekingiramu eno zucchini banana cake yaffe bw'otyo nga bw'olaba. Ogigilisingako nga okozesa butter prestige oba osobola okubeera nga just you line a parchment paper oba gy'obadde oyina at the bottom okwewala okubeera nti cake yo tekusirirako n'okubeera nti weba evaayo bulungi. Then bakinga for 30 to 40 minutes until ng'eri ready. Osobola okulaba nti nno our banana carrot muffins ziri ready. Zirina kala ennungi, eyo kala ennungi ereetebwamu brown sugar oli gwe twakozesezza. Buwooma okuviira ddala ku menvu, okuviira ddala ku brown sugar gwe twakozesezza, then that carrot flavour n'endabika muli munda. So it is so nice, buli so yummy, buli so addictive nti omuntu obukola buno oyinza obutaagala kuddamu kubeera nga okola any other recipe eya banana cake. Then ne zucchini cake wano loaf yaffe osobola okulaba nti nno kati eyidde bulungi nnyo. Girinde ebeere nga ekulinga bulungi olyoka obeere ng'ogiggyamu mu pan bw'otyo nga bw'olaba nayo eri moist bulungi nnyo. So kati osobola okubeera nga ogislicinga. Eno osobola okubeera ng'ogisavinga ku caayi, osobola okubeera ng'ogiryanga dessert, osobola okubeera ng'ogisavinga famire yo, osobola okubeera nga you engage your kids ne mubeera nga mu kola cakes zino ne mubeera nga mu havinga that nice time with your family. Kusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga, commentinga and let me know what you think about my recipes. Na recipe ki gye wandyagadde okubeera nga olaba ku channel yange. Kusaba obeere nga onfollowinga ku Instagram ne TikTok Ugandan Kitchen. Until next time, thanks for watching.